Hallelujah. Amen. Kama favors wa Uganda. Praise the Lord, brethren. Ngachia muwendo okusobola okubeera namwe olunaku lwa leero. It is a privilege to speak to you today. Ndi mutume mu kanisa ya Kristo. She's an apostle mu nsi yonna. in the whole world. Era obuweereza bwange And my ministry, awamu ne bannange mpeereza mu kanisa ya Bible Gospel Church. together with my friends in Bible Gospel Kawempe, Kampala. Church, Kampala. Obuweereza bwange leero Today, nebaza Katonda olw'ekiseera kino eky'omuwendo omunene okwogera gye muli. I thank God for this privilege to speak to you. Naye nga situnaba kukola kintu kirala kyonna. Before we do any other thing, Kambategeeze nti nina obuweereza obulala obw'enjawulo. I want to let you know that I have some other ministries. Ndi mujjukiza. I am a reminder. Ekyawandiikibwa ekyo kisanga mu kitabo kya Nabbi Isaaya. We find that scripture in the book of Isaiah, chapter 33, verse 3. Lwogera ku musajja amujjukiza wa Mukama. It talks about the reminder of the Era Lord. nange nayagala mbeere omujjukiza. And I want to be Bwe nsaba the ekintu reminder of kyonna the eri Lord. Mukama. If I ask for anything from the Si Lord, kukiddingana buli kiseera mpa nga masikiini. not to repeat it again and again, Naye kyenkola mujjukiza bujjukiza. but I only remind him. N'ekirala obuweereza bwange. Another ministry I Ndi do, munnamawulire. I am a journalist. Saasaanya amawulire g'enjiri mu nsi yonna. I spread the good news of the Musajja gospel. Pawulo yayogerera ekkanisa y'Abaruumi. Paul spoke to the Hebrews, Essuula esooka to the Romans in chapter olunyiriri 1, olw'ekumi verse 15. agamba nti enjiri tenkwasa nsonyi He says, I am not ashamed of the kubanga gospel, ge maanyi ga Katonda because it is the power of God okulokola buli akkiriza. to save everyone who believes. Amiina. Amen. Nzize okwogera ku kigambo I have come to speak about ekiyitibwa eggulu. something called heaven. Eggulu lya ddala. Heaven is real. Abantu bangi babuusabuusa Many people doubt, ne kibaviirako obutakkiriza. and it makes them Ne not to believe. kibaviirako obutakola kye bandikoze. It makes them not to do what they are supposed Kubanga to babuusabuusa. do, because they doubt. Kyoba eggulu gye liri oba teririiyo tebamanyi. They are not sure whether heaven is there or not. Naye njagala okubategeeza nti eggulu But lya ddala. I want to tell you, heaven is real. Nzijukira omulundi emabega gwe nayogerako nammwe. I remember the last time I talked to you, Nga mbategeeza ku Katonda omu. I told you about the one God Ali mu busatu. who is in three. Katonda kitaffe, God the Father, Katonda omwana, God the Son, Katonda omwoyo mutukuvu. God the Holy Spirit. Katonda kitaffe God the Father ye Katonda omuyinza w'ebintu byonna. is the mighty God. Tusoma mu kitabo eky'olubereberye essula ya 35. In the book of Genesis chapter 35, Olunyiriri olw'ekumi verse 11, Katonda yennyini ng'agamba Yakobo. God himself was telling Jacob, Nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna. he said, I am the God Almighty. Era bwe tusoma mu kitabo ebikolwa by'abatume. And when we read in the book of Acts, Essula y'emwera. chapter 1, Yesu bwe yali ng'alinnya mu ggulu. when Jesus was going Abantu to heaven, abaaliwo baamubuuza. the people who were present Mu asked biro him, bino mw'onookomezaawo obwakabaka bwo eri Isirayiri. they wanted to know, is this the time you will bring back the kingdom of God? olwokutaano And we read that from verse 5 okutuuka ku lunyiriri olw'omusanvu. up to verse 7. Yesu n'abagamba nti Jesus told them, si kwammwe okumanya ebiro n'entuuko. it is not you to know the season, Ebyo
Katonda yabesigaliza mu buyinza bwe ye. It is up to God in his own way. Katonda ye Katonda muyinza w'ebintu byonna. God is God Almighty. Era Bayibuli emwogerako. And the Bible talks about Nti him. ye kwe kusooka kw'ebintu byonna era ye nkomerero. And says he is the beginning and the end of everything. Nga bwe mbategeezeza nti Katonda ali mu busatu. As I have told you, God is in the Katonda Trinity. omwana. God the Father. Yeye Katonda eyajja mu nsi muno. He's the God who came to the world Okutegeeza abantu nti eggulu gye liri era lya ddala. to let people know heaven is there and it is real. Katonda oyo gwe njogerako atuula mu ggulu. The God I talk about is the one who sits in heaven. Era eggulu lyatuulamu butukuvu bwokka. And in heaven it is only holiness. N'olwekyo Yesu yajja okutunnyonnyola. Jesus came to help us know Eggulu nga bwe liri ery'ekitiibwa. that heaven is glorious. Senga osoma enjiri ya Yokaana essula 14. If you read John the Gospel chapter 14, Yesu agamba nti mu nnyumba ya kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu. Jesus says that in my Father's house there are many places. Tisinga tekiri bwekityo nandibagambye. And if it were not like that, I would have told you. Tusoma ebintu ebyo mu njiri ya Yokaana essula 14. We read that from the Gospel of John chapter 14 from verse 2. Nti ennyumba ya kitange erimu ebifo bingi. In my Father's house there are many mansions Eby'okubeeramu. where you can reside. Tisinga tekiri bwekityo nandibagambye. If it were not like that, I would have told you. Mukwano gwange. My friend, Ampuliriza kaakano. you listening to me. Njagala okukkusa ekigambo kino ekiyitibwa eggulu. I want to convince you of this word called Ekifo kyo gye heaven. kiri kitegekebwa. Your place is being prepared. Yesu yagamba nti ŋŋenda okubategekera ebifo. Jesus said, I'm going to prepare for you mansions. Nti era ndikomawo. And I'll come back Mbatwale gye ndi. and take you where I am. Nze gye ndi nammwe mubeere eyo. Where I am, you will be there also. Yagezaako okubagamba. He was telling them Ng'alaba tebategeera kiyitibwa ggulu. because he knew they don't understand heaven. Bagamba okugenda gye eyo. And they were asking, where are we going to pass? And Jesus asked them, Ndowooza ekkubo mulimanyi. and he said, you know the way Eriri batuuseeyo gye mbagamba mu ggulu. that will take you to heaven. Omu ku baaliwo Tomasi. One of them, N'agamba tetumanyi kkubo. he said, we don't know the Gy'ogenda way. ffe tetumanyiiyo. We don't know where you are going. Yesu n'abagamba And Jesus told ku them lunyiriri olw'omukaaga on mu verse njiri 6 eya Yokaana essula 14 in nti John nze 14, kkubo, he said, I am the way, nze mazima, I am the truth, nze bulamu. and I'm the life. Teri n'omu alijja eri kitange No one goes to wabula Father ng'ayita mu nze. except through me. Njagala okubakasa ekigambo ekyo kikulu nnyo. I want to assure you Nti of that word. tewali n'omu alijja eri kitange There is no one who will go to wabula the nga Father ayita mu nze. except through Jesus. Mbakubiriza abantu mwenna I want to let all of nti people know. mukkirize Kristo I want to ask you to okubeera accept ekkubo Jesus lyammwe, as your way, okubeera obulamu bwammwe, to be your life, okubeera amazima gye muli. and to be the truth to Ensi you. etulimbye obulimba bungi, The world has deceived us so much, naye Yesu ge mazima. but Jesus is the truth. Katonda oli gwe njogeddeko okusooka The God I'm talking about, yabagamba, he said, ntumye omwana wange gye muli, I've sent my son to you, naye simutumye kujja kubasalira musango. but I've not sent him to condemn Ebintu you. ebyo tubisanga mu Yokaana essula 3 We find that in John chapter 3, olunyiriri olw'17. verse 17. Katonda yennyini ng'agamba, God himself situmye says, mwana wange mu nsi I have not sent my son in okubasalira the world omusango, to condemn you, naye ensi erokokere ku ye.
but that the world will be saved through him. Kubanga amukkiriza tegumusinga. Because those who believe are not Naye condemned. atamukkiriza gumaze okumusinga. But those who don't Si are kye condemned kirungi already. mukkirize muleme okusingibwa omusango. Is it not right for you to believe and not be condemned? Amiina. Amen. Yesu yatunnyonnyola nga bwe kitusaanira okwegomba ennyo okubeera abalwanirira okusikira obulamu obutaggwaawo. Jesus explained to us how we should be people who strive to reach heaven. Ayitibwa Yuda. One young man called Jude. Tumusomako era mu Njiri ya Yokaana essula 14. We read about him in Olunyiriro John lwa 22. 14:22. Luga nti Yuda atali Isikalioti. It says that Jude, who is not Abantu mumanyi Judas Yuda Iscariot. Isikalioti eyalyamu Mukama waffe olukwe. Many people know Judah, Na yoyo the si one who njogerako. betrayed Jesus, is not the one I'm talking Njogera about. ku Yuda. I'm talking about Jude. Muganda wa Njogera ku Yuda. I'm talking about Oyo Judah, ye muganda wa Yesu. the brother of Jesus. Yuda oyo That Jude yatuwandiikira ebbaluwa emu. wrote to us one letter. Era ebbaluwa eyo gy'ovaako n'otuuka ku kitabo eky'okubikkulirwa. It is from that letter that you go to Revelation. It has one chapter. Yuda ng'agamba Jude was saying, nti nze Yuda omuddu wa Mukama waffe Yesu. me Jude, the servant of Jesus Christ, I've been compelled Era nfubye nnyo and I've strived okubawandiikira ebbaluwa eno. to write to you this letter. Olunyiriri olwokusatu Verse 3, agamba nti mulwanirire nnyo obulokozi. he says, you fight for Mulwanirire salvation. nnyo obulokozi You contend for salvation bwe mwaweebwa omulundi ogumu. that you were given once. Era olunyiriri olwa 22 mu ssula eyo And verse 22 in that agamba chapter, nti musaasire nnyo abo he says, be merciful to those people ababuusabuusa. who doubt. Abantu babuusabuusa eggulu oba gyeririyo bateririiyo. Many people doubt whether heaven is Naye there or Yuda not. agamba But Jude says, mubasaasire abo ababuusabuusa. have pity on them. Mubalokole nga bwe muyinza okulokola omuntu agiira mu muliro. Save them just like you can save someone in the fire. Nti era mubasaasire abo And have pity on them. abeesiga ekyambalo ekyasiigibwa amabala. Those who lean, Gwe who mubiri trust in gwabwe. the garment that is Abantu balowooza nti spotless. obulungi bw'omubiri gwabwe Some people think the good looking of oba their ebitiibwa body, bye balina or the honors they have, oba obugagga bwe balina the riches, tyebyo biyinza okubayamba. that those things can help them. Naye omusajja Dawudi But David said, mbadde nzijukira bwe yawandiika mu Zabbuli 146. I remember where he wrote in Psalms 146, verse 3 and 4 n'olwokutaano and 5. ng'agamba temwesiganga balangira, He says, do not trust in princes. temwesiganga mwana wa muntu yenna, Don't trust in any man. kubanga bonna bafa ne bagenda mu nfuufu. Because everybody dies and go to the dust. Ebirowoozo byabwe ne bibula. And their minds disappear. Naye alina omukisa oyo yeesiga Mukama But blessed is the person who trusts in the Lord okubeera omubeezi we. to be his guide. Abooluganda, My brethren, mbakubiriza I charge you era mbajjukiza and remind you nti mutunuulire nnyo obulamu bwammwe obw'omwoyo. to look
carefully at your spiritual kubanga life, omubiri guno gugenda kufa because this body can era bwe gulifa disappear. kugenda kuzzibwa mu ttaka It will die and will go back to the enfuufu eno dust, ereme kugenda mu ggulu and this dust will not go to heaven. ekiseera bwe kituuka ekyokuzuukira When the time of resurrection omubiri comes, gwambazibwa omubiri ogutafa our souls will put on a body that does not perish, that will go to heaven. haleluya Amen. eyo yetuula obutuukirivu bwokka That is where we find only holiness and righteousness. haleluya Amen. yesu yajja okutukubiriza okulwanirira obulamu bwaffe Jesus came to help us okusikira strive and obulamu struggle obutaggwaawo to go to heaven in the tubeere eternal mu life, ggulu to go to heaven and live there. obulamu bwa mirundi ebiri We have life in two obulamu sessions. obwokubiri buligenda mu geyeena The second life will go to hell, so ate nabo tebugenda kufa and they will not die there. balibeera mu geyeena nga bakaaba emirembe n'emirembe They- bayibuli egamba The Bible says nti envunyu ey'omu geyeena that the worm in terifa buli hell lunaku ebeera nnamu does not die, but it lives. era omuliro gw'omu geyeena And the fire in hell tegugenda kuzikira does not stop. guliba gukwokya buli lunaku buli kiseera kyonna It burns you every day, every time, again and naye again. lwaki tokkiriza okusikira obulamu obutaggwaawo obuli mu kristo yesu But why don't you believe the eternal life that is in Jesus Christ, olyoka obeere mu bulamu obw'emirembe n'emirembe obusanyuka so that you can live the everlasting life happily? nzijukidde ekiseera eky'enkomerero bwe kirituuka I've remembered when the time of tukisoma mu the end ngeri ya Matayo essula 25 we read about it in Matthew chapter 25 okutandika n'olunyiriro lwa 32 from verse 32. mukama waffe ng'agamba Our Lord says, ti amawanga gonna gagenda kuŋŋaanyizibwa mu maaso gange all nations will be gathered before me. amawanga gonna oba g'ebulaayi oba gaawa All nations ku lunaku olw'enkomerero on the last day, gagenda kukuŋŋaanyizibwa mu maaso ge they will be gathered before him, kyalyoka ayawule mu bantu and he will separate. ng'omusumba bw'ayawula mu kisibo kye endiga n'embuzi He will separate people like a shepherd kinange separates ndibaawula sheep abamu from ne goats, mbateeka ku mukono ogwa ddyo and some will go on the right, abalala ne mbateeka ku gwa kkono others on the left. abantu betadde ku mukono ogwa ddyo Those on the right, ndibagamba I'll tell them, muyingire mu ssanyu lya mukama waffe you enter into the joy of muyingire our mu Lord. ggulu liri eryabategekerwa You enter in the heaven that was prepared for you. kubanga bwe nalina enjala Because when I was hungry, mwandiisa you fed me. bwe nalina ennyota When I was mwanywesa thirsty, you gave me bwe water. nali nnoonyawo okudamira When I had nowhere to stay, mwannyamba ne munsembeza you brought me in. bwe nali obwereere When I was naked, mwannyambaza you clothed me. bwe nali mu ddwaliro When I was era sick, nayo mwannambula you came check on me. bwe nali mu kkomera When I was in prison, oba mu nvuba mwajja ne mundaba you visited me. ne bagamba mukama waffe twabikola ddi ebyo And they said, when did we do that? n'abagamba bw'ati And he told them ati ebyo bye mwakoleranga abo abasinga obuto that because what you did to those ones, you did it to me. ebyo nze ngenda ne ntunuulira obulamu bwange I look at my life. abantu bwe bannyamba When people help abantu me, bwe bansaasira when people abantu get kind to me, bwe banjiyiza ebirungi when people give me good ebintu ebyo things, byonna bye mukolera nze those things you do oba to me, mubikolera yesu you are doing it to n'abagamba Jesus. kale muyingire mu ssanyu lya mukama He told them, enter into the joy of n'agamba bali ku the Lord. mukono gwe ogwa kkono And he told those people on the left, mugende erimu abaakolimirwa go away, you who are mugoberere cursed. sitaani n'abamalayika be Go to the devil and his kubanga bwe angels. nalina ebizibu temwannyamba Because when I had problems, you never abamu nga helped me. bakaaba
And they will be Sebo crying naffe twagendanga mu kkanisa. and saying, we went to Sebo church, naffe twazimba emizikiti. we built Sebo naffe mosques, twakola kino. we did this and that. N'abagamba mutegeere nti temwawaayo obulamu bwammwe ku lwange nzekka. He will tell them, you know that you did not give your Mwasinzanga life Katonda to me. gwe mwogerako. You Era worshipped mwasinzanga ne the lubaale. devil, you worshipped the Mwesibanga valley, eyirizi. you put on Mwanywanga awalagi. you took your Mwalyanga ebisiyaga. alcohol, you did Kale muve wendi mwe mwenna. homosexuality, you go away. Hallelujah. Amen. Katonda oyo muyinza w'ebintu byonna. The God Bwe Almighty, nabagambyeko. the one I told you in the Waliwo beginning, Katonda ekitundu ekisembayo. is God. There is Ayitibwa God. Katonda omwoyo omutukuvu. There is God, this last person, the Holy Spirit. Yesu bwe yalinga agenda. When Jesus was going Yalinga back, alaama bw'abeera. he spoke like he was giving his will. And he said, don't fear. Nja kusaba kitange. I will ask my Father. Naye ajja kubaweereza omubeezi omulala. He will send you a helper. Abeere nammwe ennaku zonna. And he will be with you all Tusome the ebigambo ebyo days. mu njiri ya Yokaana essula 14. We read all that in the book of John chapter 14, 16 ne 17. verse 16 and 17. Ng'agati ndisaba kitange. He says, I will ask Naye my Father. alibaweereza omubeezi He omulala. will send you a helper. Oyo ye mwoyo w'amazima. That's the Spirit of truth. Ensi bw'etekkiriza The world cannot believe so him, temutegeera. and they don't understand Naye him. mmwe mwesiimye. But you are Kubanga blessed mumutegeera. because you know him, Kubanga abeera nammwe and he will be with you ennaku zonna. all the days of your Era life. olunyiriro lwa 26 And verse mu 26 ssula ey'e14 in chapter 14 agamba nti omwoyo omutukuvu says, the Holy Spirit, kitange gw'alituma mu linnya lyange, the one the Father will oyo send, alibayigiriza will teach you era alibajjukiza byonna. and will remind you all things. Abooluganda baagalwa, Dear friends, mukkirize nti omwoyo omutukuvu ali wamu naffe I want you to believe the Holy Spirit era is with akola us, emirimu gye ng'omulabirizi. and He's doing His work as the Ajja overseer, gikola okutuusa enkomerero, and He will do up to the end. ng'atujjukiza, He will remind us, ng'atuyigiriza, He will teach us, ng'atubudaabuda, He will comfort us, ng'atulumiriza. He will Bayibuli convict awamu us. egamba The Bible nti says ajja kubalumiriza olw'obutuukirivu He will convict us Era of n'olw'ekibi. righteousness and sin era n'olw'omusango. and judgment. Kale mukkirize omwoyo omutukuvu, Believe the Holy kubanga Spirit, ekiseera kino eky'enkomerero because at this end omwoyo oyo ali time wamu naffe nga bwe He yasuubye. is with us like He was Bw'osoma mu promised. ndagaano enkadde, When you read in the Old Testament n'osoma mu kitabo kya nabbi Yoweri, and you read in the book Essula ey'okubiri. of Prophet Joel, chapter 2 olunyiriro lwa 28, and verse 28, Yoweri agamba Joel says nti Katonda agamba that God ti mu said, nnaku ez'oluvannyuma in the last days ndifuka omwoyo gwange ku balina I omubiri. will pour out my spirit Ti to all flesh. ndifuka omwoyo gwange ku balina omubiri bonna. I will pour out my spirit on all Batabani those who are bammwe, fresh. Your children, ne bawala bammwe your daughters and your sons, baliragula. they will prophesy, Abakadde and the old people baliroota ebirooto. will get dreams, Kinne ku baddu n'abazaana and the servants ndifuka omwoyo and the gwange. maids I will pour my Ebyo spirit. yabitusuubiza dda. He promised us Naye those kaakati, things long ago, but now, Yesu ng'agenda okulinnya mu ggulu, as Jesus was yagamba going to heaven, abayigirizwa be, He told His disciples, temuva mu Yerusaalemi do not leave Jerusalem okutuusa nga mufunye okusuubiza kwa kitaffe. until you have received Mujjukire that nga bwe yayogera mu promise. Yoweeri. Remember, like He said in Job, Ebigambo ebyo mmaze okubibategeeza. those words I've told you. Tiyagamba mu nnaku ez'oluvannyuma ndifuka omwoyo gwange. He said, in the last days I will pour out my Omwoyo spirit. w'ekisa aleeta obulamu. The spirit, the spirit Era who brings life. obwakatonda obwo obusatu The Trinity of bunsanyusa. God
makes me kubanga happy. Yesu bwe yamala okubatizibwa mu Yoludaani, After Jesus had been Bayibuli ega baptized, nti bwe yava mu mazzi the Bible says out of the Omwoyo Mutukuvu water, n'ajja abeera ku ye ng'ejjiba. the Holy Spirit came upon him Eddoboozi like lya a Katonda dove. oyo muyinza w'ebintu byonna And the voice from ne liryoka heaven, liyima waggulu nga heaven ligamba nti said, oyo ye mwana wange that one is gwe my son. njagala I love him gwe nsanyukira and I'm pleased with him. mumuwulire. Listen to him. Era nzijukidde I've remembered Yesu bwe yajja mu nsi muno okusookera ddala when Jesus first ku came to the lunaku lwe world, yazaalibwako, on the day he was born, eggulu ne libikkuka, the heaven opened ekibiina kinene eky'abamalayika and a big nze ndowooza nti yali kwaya ennene a big choir, a kubanga mass baali nga choir. bayimba They came down nga singing basanyuka. and very happy. Bannakwaya ekyo mukitegeere Whoever is in the mass choir know that kwaya yammwe gye mugenda okusisinkana. heaven has a mass choir Era you will Bayibuli join. egamba And the Bible nti says eriyo ennanga eza zaabu that there are those pianos made of gold. You will play them nga musanyuka and you will be nga joyful. mujaguza. You will rejoice. Abasajja abo abasumba baali balunda ekiro Those bwe shepherds, baayimusa amaaso gaabwe when they looked in the baalaba night, ekibiina eky'abamalayika nga bali mu they bbanga saw the host of nga angels. basinza nga batendereza. They were praising and worshiping Kale bwe God. beewuunya, When they Kiki got kyebalaba? amazed what they were seeing, omu ku bamalayika omukulu one of the angels yabagamba temutya, said to them, temutya, do not fear. laba tubaleetedde ebigambo ebirungi eby'essanyu We have brought you good news, eririba eri abantu bonna. the joy that will be to everyone. Kaakati ffe tusanyuka We are glad kubanga baatuleetera ebigambo eby'essanyu, because we got kubanga the eggulu joyful, lyaggulibwawo gye tuli leero. the good news when the heaven was opened. Katonda akozesa obulamu bwaffe God is using our lives, era Omwoyo Omutukuvu oyo and the Holy Spirit. Yesu yamugamba Jesus nti told oyo him, Omwoyo Omutukuvu the Holy Spirit yagenda okubayamba okubasobozesa will help you and okukola enable omulimu you gwange. to do my work. Nange ndi wano ku lw'Omwoyo Omutukuvu. I'm here because of the Holy Sandibadde Spirit. n'amaanyi, I would not have the sandibadde strength, n'amagezi, not even the sandibadde knowledge, nakujjukira, not the naye Omwoyo oyo remembrance. w'ekisa aleeta obulamu. But the Spirit that Ali brings mu life bulamu bwange, is in me, era ali mu bulamu bwo, is in your era life, ali mu bulamu bw'abantu bonna in everybody. abo abaamusembeza. Those who accepted Bayibuli Jesus. egambye The Bible ensi says temukkiriza the world does so not temutegeera, accept him and they don't naye mwe understand him. mwesiimye kubanga mumutegeera You are blessed to era know ali wamu him nammwe. and is with you. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Njagala okubategeeza I want to tell you, Katonda akozesa obulamu bwaffe. God is using our Omulundi lives. gumu Once again, omusajja Yokaana omuyigirizwa we John yali the omusajja apostle, ng'akaddiye endowooza ng'eno gyendi. very old man, just like I Mukitegeera nti am. ndi mukyala mukadde. Do you know I'm very Nkakasa ne old? Yokaana yali akaddiye bw'ati. I believe John was also very Naye old nti like me. Omwoyo n'amutwala ku kizinge kya Patumo. The Bible says the Spirit took Kubanga him awandiika mu at kitabo Patmos. eky'okubikkulirwa. In the book of Revelation, Essuula emu olunyiriri olw'ekkumi. chapter 1, verse 10, N'agamba nti nali mu mwoyo. he says, I was in the Spirit. Naye nesanga nga ndi ku kizinga. I found myself in the Omwoyo Israel ng'andaga ebintu of eby'ekitalo eby'omu Patmos. ggulu. And the Spirit was showing me Era great things bw'osoma in essuula heaven. esooka When you read chapter 1, olunyiriri ndowooza lwakusatu verse 3, aga nti beesiimye abasoma it says, n'abo abawulira blessed are those who ebigambo read eby'obunnabbi and hear eby'ekitabo kino. the words of this book, Ekitabo ekyo eky'okubikkulirwa. the book of Revelation. Yokaana yabikkulirwa ebintu bingi nnyo ng'alagibwa eby'eggulu. John was revealed to Eggulu many eryo lye things. mbagambye nti lya ddala. The heaven I'm talking about, Yokaana yali bikkulirwa
John got revelation about it. Era olw'ebiseera okubeera nga tulina bitono. Because we have little time. Kanyogereko ku ssula esembayo eya 21 n'eya 22. Let me talk briefly about 21 and 22 chapters. John said, Ti bwe yali eyo ku kizinga, when he was bwe at yali the ng'alayibwa Israel, kumpi nga bw'olaba sinema bw'etambula, as he was Kino being kivaawo, shown kino the many kiddawo. things, one after another, n'alyoka alaba eggulu erijja, and he says, I saw the new n'alaba heaven, eggulu nga erijja n'ensi empya, the new heaven and the new earth, eggulu ery'olubereberye n'ensi ey'olubereberye, the first earth and heaven went away. nga bigenze, They went away. n'ennyanja eyo gy'olaba nga tekyaliwo, And the sea na buli had gone. ky'olaba kyonna nga And tekikyaliwo, everything you see had kubanga gone. bayibuli egamba Because the Bible says kyensene erizingibwako ng'omukeeka bw'oguzinga, that this earth will be era rolled like teriddayo a kulabika mat nate. and it will disappear. Naye agamba And he says ti yalaba eggulu erijja nga n'ensi empya, he saw the new heaven and the new earth. n'alyoka alaba ekibuga ekitukuvu Yerusaalemi And he saw the new ti Jerusalem nga kikka okuva mu ggulu. coming down from heaven. Ekyo abatuukirivu kye baliyingiramu. It is the city of Oba the oyagala righteous okuyingira people. mu kibuga ekyategekebwa, If you want to enter into that ekibuga city ekirungi, that was prepared and ekibuga nice ekifiiridde ddala mu ggulu, from heaven, beera nga weetegese, prepare yourself. beera ng'oyoza ebyambalo byo, Wash your beera nga garments. weeganyisa ebintu ebitalina mugaso. Leave all sinful Njijukidde things. omuvubuka Danyeri, About Daniel, nkubulamu wa Sadduraki, Mesaki ne Abeduneego, Shadrach, Meshach, and Abednego, abaatwalibwa mu buwaŋŋanguse. who were taken into captivity. Omanyi bw'ogenda mu nsi endala, See, when you go to another osangayo country, ebintu eby'enjawulo you by'otomanyiidde. find many different things, Osangayo endya ey'enjawulo, different food stuff, osangayo okusinza okw'enjawulo, different ways of naye worship. bo baagenda nga bamanyi Katonda oyo omulamu. But they went knowing their God. Era Bayibuli egamba And the Bible ne says, beeganyisa byonna bye basanga mu nsi eyo. and they chose not to Endya defile yaabwe themselves with tebagikkiriza, anything. Their foods, ensinza yaabwe tebagikkiriza, the way of worship, naye ne basinza Katonda omulamu. and they worship the Era Almighty nga God. bafaanana nga Yokaana, And they were like nga John, bategeezezza, like I've told you. n'alaba eggulu erijja n'ensi empya, He saw new heaven and the n'alaba new ekibuga earth coming, ekitegekeddwa eky'ekitiibwa, the new city. ekibuga kiri olunyiriri olwokubiri mu kitabo ky'ekubikkulirwa, The verse essula 2, eya 21, chapter kigambibwa 21. nti ng'ekibuga kiringa omugole bw'ayonjeddwa bbaawe. The Bible says that its city was like a bride prepared by the husband. It is Yokaana clean. n'atunuulira ekibuga kiri neyeewuunya. And John looked at that city Mukama and amugamba got amazed. teweewuunya, And God told him, by'olaba bya don't, bwesiga era bya mazima, what you are seeing is real. biwandiike, Write down. abantu bagende babisome, Let them read. bategeere eggulu nga bwe lifaanana. And they will get to know how heaven is like. Nti Katonda agamba, God said, genda kutimba eweema yange ku abo abanzikiriza, I'll put my tent upon them who omusana believe me. teguliddayo kubookya, They will not be. newankubadde enjuba so teribaayo kufa nate. There will be no more death. Bajja kuba bulamu obw'okwesiima. They will live in a happy life. Olunyiriri olw'omunaana olw'essula eya 21 Verse 8 in lugamba chapter nti naye 21. abatakkiriza, It says that those who don't believe, those who doubt, abo abalogo, the sorcerers, abo abagwagwa, the abasinza ebifaananyi, those who worship abalimba bonna, idolaters, and ky'omugabo liars, gwabwe kugenda kubeera mu nnyanja eyaka n'omuliro. their reward is in the lake Okwo kwe of kuliba fire, okufa kwabwe okwokubiri. and that is the second death. Ani andyagadde okubeera mu bulamu obufaana bwe butyo? Who would like to live in Toyagala such a kubeera life? mu weema ya Katonda? Don't you want to live in the tent of Toyagala God, kubeera ku lusozi lwa Katonda? on the holy mountain of God? Bayibuli egamba ku Zabbuli ey'ekumi n'ettaano The Bible says in nti ani alituula mu Psalms weema ya 15, Mukama?
Who will sit on the holy mountain of the Lord? Who will sit on the holy mountain of the Lord? Except those who live in righteousness, those who do holiness, who speak the truth, those who don't accuse, those who do good to their friends, and they don't do bad to their neighbors, and their eyes despise the wicked, but they respect those who fear God. When they hallelujah. Oh my God. Oh Lord. I charge all of us to struggle and strive to inherit the kingdom of God. John said, while in the Revelation, seeing wonderful things in heaven, he never saw the chapel. He never saw the temple. He never saw the sun or the moon. The Son of God and God Himself. Their eyes give light to the whole city. Hallelujah. Amen. And he says, John says, I saw nothing abominable. You people who think we want abominable things, in heaven there will be no abominable things. Believe me. Believe and inherit the eternal life. Hallelujah. Amen. Heaven is real. Accept the everlasting life in Jesus Christ. Hallelujah. Amen. The song says, Tinga mwagala Yesu, nga mwagala Yesu, nga mwagala Yesu, yasoko kwagala nze, nga mwagala Yesu, nange nga mwagala Yesu. Yesu ye yasoko kwagala nze. Hallelujah. I want us to pray. Our Father, the Almighty God, you are God. And in heaven, you are under the earth. We have learned from your word. Everything knows you are God. Everything is your servant. That's what we read from Psalms 119, verse 91. That all things are your servant. The they see you and they wonder. And the deep tremble, and the birds sing, and the animals roar, and the trees wave, and the seas clap for you. We are also supposed to worship you and to praise and honor your name, and to make sure our life does not go to sin, but our life to be in you, that we may inherit the everlasting life, so that we can enter that holy city, to come into the kingdom of God and rejoice together with angels, singing holy songs, playing pianos of gold, walking on the golden
roads. Hallelujah. Amen. Our Father, the Almighty God, bless your people with life. Help them to know you, to worship and praise your name. Help them to give their life as a sacrifice. Amen. Listen to our prayers, O Lord, and our cry. You are our rock. You are our Redeemer. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen.